East African representatives, many big sizes, many because of the young boy eater. Nana Pogera put it so great dana. But don't you amperesa message? Nana, you know, my other gwanga, you get a compisa. Our aim is a big sum. Montro, Messiah Mogarina in a end of food, so that we amperesa. But we've been to every moon, Moyim, your Avalin, the place, the very sum of a serial. See how many is what channels in Mongo. JK will come out to see. I'm probably a member of fun to Gary. Yet after Kambuze to Buzet Soka. Bebecool, see how much. Soka, the company. Bekulunga yakulira ekibiina kya Gagamero Entertainment asimatusa abavubuka bennakulabye abateeberezebwa okuba abawagizi ba Robert Kyagulanyi amanyiddwa nga Bobi Wine wa Firebase Crew be bamulumbye ku bbala ya Mama Road ababadde aliira empombo ne banne mu kiro ekikesezza olwaleero ne bakola efujjo ku mmotoka ey'ekika kya Hammer endabirwamu ne bazaasa. Luwombo olw'Embizzi mukyala wange aleeti ndagire Kizito Bebekuru atyakudda waluliye bulijjo na iyo ajanalia na yadde sabantu bisajja Bebekuru nga mufaji just omuntu ban provoking ze bacha ndo nabage bambu Bobi Wine akusinga ni kimu kyankala nyina afuka yakoze ekino nali te mutuka na jana atumira tebe na atumira abantu kigambibwa nti omunene abadde asolobeza mpombo omutabuzi w'omuziki n'asula makayimba ka Bobi Wine bwe batali makambogo bwato n'akwatibwa obusungu n'ayingira mu motoka ye n'agivuka n'atumira. Kulie mpombo omusasi wafa yogeddeko ne Roda Jumba nanyini bbala eno era nga akavuyo akawadde mu bbala yi akanyumyanga lutabaalo kati bebe n'akubira abasirikale n'alagira batabani be bagende batayiza erina eno ne mugamba erito erikkubo eno yikkubo lyandibadde yona era baba balina kugukira wano tebalina gye balaga n'agamba ggulawo mbaje ne mugamba nti temujja kuyingira munda kwonoona bintu byange nga bamukubidde polisi kemala okukola ki kemala okujja abantu ne batutansa ne bakubira polisi ne polisi yaganye okujja eyaffe eyiye yaze yakira road kati asigale bazale banga nti gula one magambo okugula ku bantu bano bebe nadduka nagenda ku luguudo n'ayimbula abayaayi Bebekuru asangiddwa ku polisi yewandegeya ategeezezza nti abavubuka bano bye bamusosonkereza nga bayimba obuyimba okwabaddako akadinga akamujereegerera era n'asuubiza nti ensonga yakuzongerayo mu kkooti olwedde ne time nga tulya nga waliwo abasosonkereza abayimbayimba obuyimba bwakadinga osimanyi bobwa nga boba